Bato mwana tu one yakatikirwe makerere. Mukutikira kuno kwenyini nyini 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 kuno okwa January awede yakakoze. Spicy yabaddeko ku TV ya NTV ya Sparka yebachaliza abantu abenja ulo kwe kumubuza kukusoma kwe nari okanyonyola ebita kwatagana echi ya unyisize nyo abana Uganda nebatandika okumubusabusa n'okwewunya ku nsoma y'omwana omuwala ono we bakatikkira e Makerere University. Spicy Dan yavuddeyo n'ategeeza nga bwe yafuna point 3-2 mu senior 6 era nti yayitira mu second grade ewedde emirimu nga teriiko na kubuuza teyakomaawo ka ye yasinga mu ssomero lyabwe era abaana bakyewuunya nnyo okuba nga Spicy Diana abasinze mu senior 6 era abamu ne basigalamu. Bire byonna tebikwatagana lwaki omuntu ayinza okubuuza lwaki abantu bakifudde nnyo topic mu senior 6 we twasomera nga omuntu asinze okukola akoma ku 2-5 yasinze abalala ogenda paka kwemu kitegeeza nti ova ku 2-5 kudda wansi kakati ono yategeeza nga bwe yafuna 3-2 ate era mu senior 6 kizibu nnyo temuli second grade temuli bya temuli mu 90 first grade oba second grade ate era mu senior 6 kizibu okugamba nti nasigaddemu oba gundi yayise wabula oba ogudde oba sekyo oba oyise. Spicy Diana yavuddeyo n'ategeeza nti bino si bikulu nnyo just lwakuba abantu bakifudde serious naye nga kino kye kya bulijjo. Spicy Diana agamba nti ekyokuba nga bakamutikkira eno yakola nsobi just lwakuba nti yalina ebintu bingi ku mutwe. Kulewunyisiza abantu kwe kwaki omwana gwe bakatikkira gwere tazijjukira amangu ago. Spicy Diana agamba nti kati engeri abantu gye bakifudde ekyebbeeyi oba ekitalabwangako okukola ensobi eyo kati 32 agenda gifuula brandi ye. Agamba nti ekyamanya kubanga ku bwe yajjayo ebipapula bye ng'amanya agaliko egannamukwaya eddala nga lya kisiraamu
akati atenga bamanyinga Diana takati anyonyora ku Diana ne Hagara Mbanga mtu omu. Na wesa na chigoka karaga na tu ina manyanga wa malala wa midi ya gomo vitawo haidini. Kwa ni stage wa parani. Ya. Kwa ina manyanga wa malala. Kumisha vena. Bimani agari wa haidini. Chidi anti amanya gari gari zanja uro. Gari. Chidi wedi ya zanja uro. Ya. Chidi ya. Diba awo vijo. No no. Ita dit. Anto. Na ye. Chikuisha vena. ID zenero zimede kukutumero ama nyagigamu kutegeza sige mambu ni wali uwe mbele kuli wawo mbo ya fake inga o sabino nchimu chikide right way Spicy Diana agama ntiba na Uganda chechisera tuwe veririmu ngao simani chikawa katukatu ni kapitemi imbali kutegeza chengeza kukama mchimu tuwe kume tuwe veririmu so that's toto aktole langa mchimu ya kala chik alati munde kumato so tila nenda nda simbase kushaniko kwe veririmu za inga Situ chilabla mwasu ni tuyo kutanga. Nia. Kari wa mwami mtuwa vile. Kani? Tu mwami mtuwa vile. Kwa mwami kazi. Kwa hivyo vile mkama wae. Mtu mireko. Mdamo ya mtu mideko. Mdipo zani. Mtu mideko. Mdipo zani. Kwa hivyo kwa hivyo.